embeera ya Obunkenke nnyo ku kitebe kya district ye Kayunga nga abavuganya ku kifo kya nnyini ntebe wa district ye Kayunga ekyalondeddwamu abantu onako olweggulo balindirira okulangirira ebyo ebyenkomerero ebyavudde mu kulonda. Embiranye ey'amaanyi mu nteekateeka y'okubala obululu ekyali wakati wa munnakibiina ekya National Unity Platform Harriet Nakwede ne munna NRM Andrew Muwonge naye nga okubeera ku mbiranye kusinze kubeera mu ggombolola y'e Kayonza. Wabaddewo okuwaanyisiganya ebigambo wakati w'omuduumizi wa poliisi e Kayunga Felix Majezi n'akulira ebyokulonda mu kibiina ekya National Unity Platform John Mere Sebuufu ono bw'abadde nga yeemulugunya ku bibadde bisomwa nga birangirirwa akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Kayunga Jennifer Kyobutungi. Ntino gye biggweeredde nga John Mere Sebuufu akwatiddwa n'afulumizibwa ebweru w'ekifo awabalirwa obululu era ng'ono tannamanyika waakuumirwa nga bino bibaddewo ku ssaawa nga 9:15 mu kinywambogo. Okubala obululu kuwedde ku ssaawa 11 ez'okumakya ga leero kyokka n'essaawa eno omuwanguzi tannaba kulangirirwa mu butongole naye nga abakulu mu kakiiko ak'ebyokulonda ng'omuli n'akulira ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama batuuse ku kitebe kya disitulikiti eyo ey'e Kayunga ng'ebyokwerinda bimyumyuliddwa ebitagambika okusinga bwe kitera okuba bulijjo. Ebyenkomeredde binaabirangiddwa kakiiko k'ebyokulonda tujja kubikutuusaako. Ministry ey'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo erabudde abaddukanya amasomero obutagezaako yadde n'akatono okuddamu okusasuza school fees abayizi abasiniya ey'okubiri abaali bamazeeyo ensimbi omuggalo bwe gwali nga tegunnaba kuteekebwa ku masomero. Bino byogeddwa Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza avunaanyizibwa ku matendekero aga waggulu Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo bw'abadde omugenyi omukulu ku matikkira ag'omulundi ogw'14 ag'ettendekero lya Isbat University ku woteeri Afrikaana mu Kampala ng'abayizi 376 be batikkiddwa ku mitendera egy'enjawulo. Dr. Jesse Muyingo era ayongedde okulabula nti gavumenti si yakukkiriza amasomero okwongeza ebisale ebijjibwa ku bayizi n'akikkaatiriza nti abayizi abasiniya ey'okubiri abaali basasudde ebisale by'essomero si baakuddamu kusasula bisale birala olusoma nga lutandise nga 10 Januari omwaka ogujja. Abakulu b'amasomero njagala okubasaba bonna gye bali bamanye nti abazadde baffe bali mu kaseera katulumbye ensimbi zitemwongeza school fees. School fees zitwalinga tusabe emabega era zetugenda nazo okusaba ku mulundi guno kujja kuba obuulira nga kyetaagisa nnyo olina okukyusa ku school fees olina okutuuza olukiiko lwa management committee ate kibali baba basazeewo ne bikitwalibwa ewa permanent secretary. Permanent secretary yekka alina obuyinza okukkiriza omuntu okukyusa ku school fees. Abaana baffe abasiniya tu abaamalayo school fees ng'ate tebaasoma ku mulundi guli tetubasuubira kubasasuza ssente endala school fees baasasula tebalina okugenda nazo mu maaso. Minisita omubeezi avunaanyizibwa kuteekerateekera enseene era nnyini ntebe w'olukiiko olufuzi olw'abatandisi b'ettendekero lino Amos Lugoloobi agambye nti Isbat University sire eritadde nnyo ku kutumbula ebyensoma ebya sayansi tekinologiya wamu n'obuyiiya. Gavumenti ya Uganda etegeezezza nti egenda kuteeka omukono ogw'ekyuma ku bantu ne kampuni ezikukusa abantu okubatwala mu nsi ez'enjawulo okukuba ekyeyo ng'egamba nti ekiviiriddeko abavubuka bangi okubonaabona n'okutyoboola eddembe lyabwe ery'obuntu. Ebiwandiiko biraga nti abavubuka abasukka mu mutwalo omulamba be bakukusibwa okutwalibwa mu nsi za Buwalabu buli mwaka nga basuubiziddwa emirimu wabula bano bafundikira balimbiddwa era bangi balabiddwako nga balaajanira gavumenti ya kuno ebayambe okudda ku butaka olw'embeera gye baba bayisiddwamu etaba nnungi. Enteekateeka ya gavumenti eno eyanjuddwa Minisita w'ensonga ez'omunda Meeja Jenerali Severino Kahindo Tafiire mu bubaka bw'atisse omumyuka wa kamishona avunaanyizibwa ku bantu abafuluma wamu n'abo abayingira Uganda mu Minisita y'ensonga ez'omunda Moses Mulali mu nsisinkano n'abakulu mu kampuni ezitwala abantu ebweru mu kibiina ekibataba ekya Uganda Association of External Recruitment Agency. Minisita Tafiire agambye nti bakimanyi bulungi nti waliwo kampuni n'abantu kinnoomu abeenyigira mu kukusa abantu kyokka nti nga bamaze okukwatagana n'ebitongole byonna ebikwatibwako ensonga omuli poliisi iso eso n'ebirala okulaba nga balwanyisa omuze guno. Human trafficking weri abawala bano n'abavubuka ne batwala ebweru nga ne batuukayo ne babonaabona tukimanyi nti weebali naye ebitongole bingi bye bikwataganya
nibikora ku nsonge ya abe ministry yesongeze weru kora kubya kubyemirimo ministry of labor nafi ne police nitubikora ko passport zicyarwaho vatwa japo yempa private kuteka mu application ugenda ku mukutu noteka ko do apply ya for passport nojisasurira. Mungeri yemu omumyuka wa kamishona Moses Mulali ategeze zanti bongedde ku muwendo gw'ebifo ebifunirwa mu passporti omulimbale guru full portal n'ebirala okusobozesa abantu okuzifuna mu budde. Omubaka wa parliamenti owa Busire y'Obuvanjuba Medard Lubega Ssegona Kalya Amaggwa asinzidde mu nsinkano eno n'asaba gavumenti ya Uganda enyweza amateeka agafuga kampuni zino okumalawo okusoomoozebwa okuliwo. Amakampu niga na gatwala abakozi ebweru ekibye gateeka okukola ekitwetaagisa okuddayo okukola ennongosa za muteeka linyini ly'abakozi employment act okulaba nti ebyo byonna tubirowoozaako mukole entongole okukiyingizaamu ebitebe byaffe ebweru bwa Uganda ebeera mu nsi ezo ziba gyetuba tutute abakozi n'okusobola okubeera nti gavumenti emanya bakozi ki abagenze abayingidde mu nsi bweki bakwasiddwa bantu ki tusobola okubanoonyerezaako n'ekirala yeetaaga okuteekawo mu nsi ezo e toll free line abantu gye basobola okukuba abantu abasobeddwa. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti ttiimu ya Uganda eya Uganda Cranes egenda kuzannya emipiira ebiri egy'omukwano ogumu egenda kuguzannya ne Gabon atogula omulala ne Mauritania. Emipiira gyombiriri ya kuzannyibwa mu Abu Dhabi era Uganda yakusooka okuzannya ne Gabon nga asatu omwezi guno ate bazannye ne Mauritania nga lumu Januari 2022. Emipiira gino gigendereddwamu okuyambako Gabon ne Mauritania okwetegekera empaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka ogujja ezinaabeere Cameroon okuvanga 9 Januari okutuukanga 6 Februari omwaka ogujja. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Central African Republic y'ensi esinga okuba n'abaana abalenzi abangi abafanga baakazaalibwa n'abaana abalenzi 9 ku 10 abafanga baakazaalibwa. Sierra Leone yakubiri n'abalenzi abafanga baakazaalibwa 8 ku buli 10. Nigeria yakusatu n'abalenzi abafanga baakazaalibwa 8 ku 10. Songa Somalia yakuna n'abaana abalenzi abafanga baakazaalibwa 8 ku 10. Chad yakutano n'abalenzi abafanga baakazaalibwa 7 ku 10. Songa Uganda yana mu 7 n'abalenzi abafanga baakazaalibwa 3 ku 10 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze.